Bassebo ne bannyabo, tweyongeddeyo mu ssuula ey'okuna. Nsooka okulaba ku ngo bwe twasimba wali akati we tugenda okutandikira wennyini, naye teweerabira ndi ku Abba Beach esangibwa ku kyalo Bulenge ku Kizinga Bussi ku mbalama z'ennyanja oba ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale. Awo olwaleero wensimbye amakanda era wensinziira okusomera katabu kano akayitibwa Zinunula Omunaku. Njagala owulirize nga tusimbula wali we twakoma era njagala oteekeyo nnyo omwoyo. Okutemya n'okuzibula nga wuuna akomyewo ajja yeewuunaganya nti bazzeewa bano. Wano wonna ne bayitawo ate nga kuliko n'omwana bw'aba akisirisizza bw'ati. Jjajja ne yeesowolayo mu kisiikirize n'amubuuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti musajja wattu otwagaza ki ajja atulondoola? Tukuliiridde kikyo ki ekitulondooza? Omusajja n'amuddamu ng'atoomerera nti ggwe mu kkubo mw'oyita temuyitibwa. Ko jjajja nti oba muyitibwa naawe nno leero ggwe aba alikulembera. Omusajja n'alyoka abwatuka nti manyanga lino kkubo, nze tompeeramu biragiro. Bwe ndisenga ku kyalo kyo olwo nno n'olyoka ondagira. Jjajja n'amugamba nti bw'otolikulembera nze naawe nange tujja kulya matereke n'ezaatwalula zisiriire. Olw'okuba ng'omwezi gwali gwa kimpowooze nga guyongobera era nga guvumbeera ng'ogubongoota, omusajja saamwekaliriza bulungi. Kyokka mu kutya kwe nalimu bino bye nnekkaanya. Yali musajja muwagguufu munene wa musituka era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjalidde ku kifuba kye. Yayimirira ng'ayigulidde era nga yeekembye obujwina. Yalina amakooba abiri, engabo, omuggo era nga munnange yeewagise n'empiima. Awo n'agamba jjajja nti ekikuyunidde nno kiki? Okunnyanukuza ebboggo bw'otyo ng'ate okkirira kibira. Taba mwana oyo omuto kumuleka ttayo wano mu malangaata, amatongo, amasa singa tebutwefuka. Naye kale anti ensinkano teba ya lumu. Natunuulira jjajja ng'amumira n'akontola ne yeesooza n'ebyolera n'atambula. N'ebyolera n'atambulira ddala mu kungujjo obutalaba nnyuma. Ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa bwe yeesolossa mu kibira n'abula. Nze awo ne nzisa ekikkoowe. Omusajja n'aŋŋamba nti omukulu n'aŋŋamba nti omuvubuka ko nze ssebo ko ye nti olugendo luzzeemu omukoosi gira tuddeyo ku lusuku olw'ebunaayira engulu eri. Newankubadde nga waaliwo akatemerero ekyosi kimale okuyita, tetwabandaazanga obuufu tukyusa tuddayo ku lusuku. Nze kyazira kutuula ng'omutwe mpagika ku mugugu ng'ennyindo ziyira. Bwe nawawamuka mu tulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye ku mutwe n'emmindi ye ku mumwa. Era bwe namuleka ntyo otulo tumale tunzibe, bwe yalaba obuuso bwange butemereza n'aŋŋamba nti nga bw'owunguddeko otumu gira tubambage. Nga ngogonoka wansi nga neegololamu nga njayuuyamu enfunda nga ziizo nga tulamaga. Waayita akabanga mpawe kaaga nga twakwataganye edda n'empaali ziraya. Olwo nno omukulu asibye omuguwa ku kugulu ogwagenda nga gwewalula eyo emabega ng'omusota mbugutiise ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira emmeeme n'entyemuka bettwa n'etandika okuntundugga. Awo nno ng'obudde butuliiridde munoba ne tugenda tutyo nga tutindigga, tetulina kye tulaba wabula okugenda nga tuwuunawuuna obuwuunyiwuunyi era ng'ekkubo ebigere biwammanta liwammante.
ne tuyeekerera ddala engere, ekinywambogo tukiyingiridde tukiyiseemu, naye obudde buba bubuna buti emiwabo nagenda okulaba nga enkulukuunyo ne tweyongera mu maaso, ate ne neeyongera okulaba ensiitaano era n'empunyirwa n'ensanke. Bwe tugguka ku kibangirizi gye nakuba amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu amagulu gaali gagudde eri amagalabanja, omukono ogumu nga gukutte mu kifuba kumpi n'ekiwundu ekinene ennyo. Omukono gwe omulala yagwa nga gwerambise okulaga ku nsingo, naye ng'engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bwe yalaba ng'omutemu agenda okumusanjaga n'ekitala, kwe kussaayo engalo yeewonye kazzi nga buteerere. Omutwe gwo gwali gwesambyeko ku kiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya kunene. Kyokka newankubadde nga yafa bw'atyo, waaliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala masajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutu eby'omuntu omulala, bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikangabwa eby'ekitalo. Bwe tuba twakatambulako katono ne tusisinkana olubugabuga ne lutugwa mu maaso. Bwe twalusemberera ne lubuuka, ate bwe waayitawo akaseera ne ludda, ate ne lugenda, ate ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise okunyiimuula, obudde buba bwonna butandise okutunuulira ddala, era nga n'olubugabuga terukyalwayo. Magujja n'atujjukiza mu ngeri ey'ekitalo nti ndi nammwe. Yasooka kuwunuuna n'aboggola omulundi gumu, n'azingira omukira n'ayimirira ng'ajugumira. Naffe ne tutambula mpola ddala kasoobo. Bwe tuba twakaweta ensonda nga bbiri, ekinyonyi ne kitomera omugugu, ne nguvaamu bulekwe ne ngutandagira erigo liva omwange. Omukulu teyabandaaza, n'aguntikka era n'ankwata ku nkoona n'ansindiikiriza nti sambyako eri, saagala kunneerigomberako. Awo ekitundu era ekyokubiri mu ssuula ey'okuna, nsooka okulaba ku ngoye tujja okukikomya, tujja kukyongerezaako olundi. Naye mwebale nnyo mwenna abazze batugoberera. Amakulu biruga bakubire enkyakaali.